baabadde batusuubiza dda akawunga kasookedde eri kati nange nezijamba buzaakala tuze nti kajja kutuuka wano kati olugezigezi ekibiini n'olugezigezi that is my sin I got sick so KFM bijja nakulakuka ku mawulire olugezigezi olukujjukujju sina lugezigezi lukujjukujju lwakufuna akawunga olukujjukujju na lugezigezi okwetonda nabwo kuba kufukamira wansi nsobola okufukamira kati ate nzibe emmere nga bagigaba bugabi yabwere bagaba ngabe kati ate njibe Thank you.
Yeah, yeah.